waaye nga kitalo nnyo. Kitalo nnyo muganda wange. Buzibu kiri kitya? Munange omanyize eno family yange nabadde ndi awo essimu nevuga omwana bwe yazaalibwa nagendayo ne mu ddwaliro ne mulaba. Yazaalibwa ddi? Olunaku lwosi lujjukira bulungi naye nga wiiki nga ziyiseewo awo emabega. Mukulu wange n'akubirako ennimo twazadde omwana yazaalibwa wa Lwanyaga eyo bunnamwaya mu Jumaayi ne ŋŋendayo ne mulaba nako omwana ne mutwalira nga mulamu bulungi bwe ggamba naye nga kale nga tatuuse okitegeera. Kati ne bamugamba alina omuteeka mu incubator ewa ne bamwongerayo ekawempe. Kati munaye twagenze otuuka ekawempe omukulu n'ankubira nti omwana akoze eki afudde. Munaye omwana we afudde nange ne tusitukiramu naye twagenze okutuukawo okukima omulambo saasuse musanga wa abazadde saasuse basangayo. Kati nga nze neebuuza lwaki ate omulamba baguliseeyo omwana akoze eki akutuse obukutusi kuba balina bbawa buwi mulambo gwamwe nemukola ki nemuvaayo nagwo. Naye ate munaye ekyatukubye enkyukwe kwe kutuuka ate ne bakukubira essimu tutegese byakuziika eno ng'ate omwana bamusazeesaze okitegeera. Kitegeeza oba otyobodde eddembe ly'omuki ly'omulambo oba okutyobodde ate n'ekirala bambi ekyo kino muba mukola kibi kitegeeza bangi nnyo abali eyo okitegeera kubanga tekuba kubako omuntu mukulu kebera engeri ffe gye tuli abato munnaye twakatandika okuzaala okitegeera bali be bajjajja baffe basenga abaffe babadde ndowooza abantu bangi nnyo abagenda bwe bati era abantu mbakubiriza bambi buli muntu gwe bakuwa omwana oba omuntu wenna oba omulambo gwo osobola oziika omuntu ataliwo naye nga kivudde ku nsobi yaki ya ddwaliro. Ne gavumenti tugikubira omulanga mwana esitukiremu bwe mulaba ebintu nga bino muveeyo omwana mwogere kubanga era kiva bakivumaganya mmwe okitegeera ngene eddwaliro mwenna tekiba kirungi nnyo okutyobola ddembe lya mufu. Tosobola sala muntu mujja mu bintu bye nga tumaze kutegeragana n'abaawe. Omwana gwe bataba wadde nti operation musale mumujje mu mawuggwe biki. Tulina ejjajja azaala omutabani yafiiriddwa omwana oba kitwale nti yafiiriddwa omuzzukulu. Jjajja we tutuukidde wano we mugenda okuziikira nga postmortem ewedde. Postmortem otegeddeko byegambye? Postmortem ntegeddeko byegambye naye okusinziira ku ndabika y'omwana engeri gye bamukozeemu nze kennyini emmese nzimanyi. Nina emmotoka n'emmese zaaziruma eruma waya neekutulakutula buwaya naye bw'otunuulira omwana emmese teyinza kukwata n'esala ng'akambe. Nolwekyo nze postmortem gye bakoze sikiriziganya naye. Siri contented. Gwe nga taata okoncluding otya ne bino byonna ebiriwo kuba ndaba kati mulayika mukkiriza mugenda kuziika so olumala okuziika ki ekiddako mugenda buli omu kudda wuwe oba mugenda following up omusango guno mpaka nga mugugusizza? Yadde tukkiriza okuziika kubanga omwana already ye yamaze okufa. Ne bye bamukoze okuva gye yavudde batugambye nti omwana yazaaliddwa nga tannatuuka bagenda mumubikka kumutwala mu incubation bamubikke bamwongereyo. Yazaalibwa tannatuuka ng'ate omwana yatuuka nga yazaalibwa akaaba bulungi n'okugenda n'agenda eka n'ensimbi ze baatusaba ne tuzibaweereza. Omwana yagenda ebweru n'amala n'ennaku nga 2 ate ne bamuritaininga sente okuzisasula ezamukozeeko nga bate bamurifaaringa Kawempe. Kati awo ffe twabulidde confusion we yajjidda ebintu nga tebikwatagana. Kwe kugezaako okugenda ate okumulaba ng'ate bw'ate emmese zaamulumye. Kati okuleeta omwana okulaba emmese we zaalumye nga ddala weewuunya bwewuunya. Kati we batuweereza ripooti ya postmortem ngu ddala emmese zaamulumye really kikumalako amaanyi. Kati ozzaako ki nga jjajja w'omwana? Tukyasaba obwenkanya. Twagala ripooti kukyali ku poliisi tulabe engeri gye tunaakinoonya tufune ate awalala okwongera okwekenneenya naye nga si bwe kiri. Emmese teyina kambe keekwata neekwata neesala omutwe nejjawo neesumulula awantu awo. Oba singa babadde balina bye baagala bandibadde basooka ne beebuuza ku family. Nti omwana twalabye ali bw'ati mutukkirize
tukole bwe tuti ebyo naye okusinga bagamba nti mmese kintu ekyo tetukikkiriza nolwekyo tugenda kweyongerayo tulabe engeri twenoonya bwenkanya abasingawa okusobola okuyamba ensi n'abalala kubanga era mu ngeri mwe tukyali awo era twawuliddewo nga bagamba ebintu ebibadde bijja bikolebwa bwebiti nga bagamba emmese okubeera mu mochari nze ndabikanga ekintu abakikutte obulala twetaaga bwenkanya era tukubira gavumenti omulanga abakulu abatwala eddwaliro okwekenneenya okuddamu bekenneenya tetunnaba kumulaba Yesu atwala abato ali bakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge. Temuli kabi Yesu atwala abato ali bakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge. Ensi eno nnungi temuli kabi n'ennaku Yesu atwala abato ali bakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge. Yesu onogose onjigirize onungamye kwange ewuwe mu maka ge. Abooluganda tulwaniriza bonna mwebale nnyo okujja okwekera omwana waffe. Twagala okutwala akaseera kano okusaasira bazadde b'omwana ono. Mukama yaziseeko akaseera akatono ennyo, naye mu byonna Mukama asigala ye Mukama. Era mu byonna tugamba nti tusoma mu byawandiikibwa tuga nti Mukama yanguyeeko omuwendo gw'abalonde be. Ndowooza ono y'omu ku balonde be alina ensonga lwaki amututte mangu. N'olwekyo emitima gyammwe gireme kwenyuka, gireme kweraliikirira. Tumanyi nti onaze eri omutonzi tugume, naye ate era twongere okumusaba bulijjo ebirungi. Mukama tetuyinza mukiikira nsingo wabula tusigale nga bwebaza bulijjo. Kale katusabe. Katonda waffe omulungi, nannyini kutegeera, gwe avaamu ebirungi byonna era akola nga bw'oyagala. Tukwebaza olw'ekirabo ky'omwana ono Kibuuka gw'otuwadde. Ennaku z'amaze ku nsi mu maaso go nnyingi, kubanga emyaka 1000 lwe lunaku lumu mu maaso go. Osazeewo ensonga omwana ono omutwale mu mikono gyo, era tumukuwadde nga mulongoofu nga bwe wamukuwadde. Twagala okuteeka okusonyiwa mu mitima gyaffe eri abo abatukola obubi. Tetujja
kulwanagana nabo wabula okubateeka mu mikono gyo Katonda omanyi byonna ebikisibwa mu kyama byabaddewo byonna tubitadde mu maaso go eri omwana ono Mukama kukubanga kwe kusalawo okwo tewali kye tuyinza kugaana tujja kusigala nga tukwebaza bwebaza kale tugenda kuddamu tuyimbe oluyimba olwo olutuleese nga tuteekayo omubiri gw'omwana Yesu atwala abato alibakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge ensi eno nnungi temuli kabi n'ennaku temuli tebituukayo Yesu atwala abato alibakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge Yesu onongose bwise onunganye kwate Yesu atwala abato alibakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge ensi eno nnungi temuli kabi n'ennaku temuli tebituukayo Yesu atwala abato alibakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge olugendo olwo alutambula asabiri Yesu obutalemwa Yesu atwala abato alibakulembera n'abatuusa ewuwe mu maka ge twagala okwebaza bannaffe mwenna abatuuze b'okukitundu kuno okusingira ddala ne bannaffe abaana baffe bano gye babeera ne bonna ababaddewo enjega eno lwe yabaddewo singa naasiwe bale nnyo singa iva taata sula jjajja olujja mwebale nnyo byonna buli omu alina kyakoze olugambo terubadde olugendo lubadde lwangu mubitegedde bwe byatambudde naye tusabe ate era tubeere bakkakkamu nga tumanyi nti Katonda ajja kukola byonna nga bibiteekeddwa okuba tweyanziza mwenna abayimiridde mu mbeera zonna Mukama obaddize maama Lukiya weebale nnyo weebalire ddala okuva lwe wategedde ku nsonga zino ne byonna by'okoze kale bwe munaaba muddeyo tujja kusaba Mukama abakulembere mutuuke bulungi Mukama abayise mu makubo bulungi mwenna nga bwe mwazze bannaffe aba midiya nammwe tweyanziza byonna mwebale nnyo okubeera naffe okuyimirira naffe si byangu omulimu gwammwe muzibu naye tusiimidde ddala tetulina kye tuyinza kwongerako kusinga awo okuggyako mwena bakwasa Mukama Katonda abakulembere mulimu gwammwe ne mu byonna bye mukola kale kataata omwana wange ono
neyanziza neyanzege mukama abaddize n'omukozi ewujje taata mukama akuwumisa nenebaza maama amakaliyo nenebaza sisita wa wamu ne muko wange Akuramu okuva omwana no weyatandika okulwala mpaka wembonyebonye naye mwebale nnyo era baafukabira bantu munsabwe neyanza neyanzege singa tengatabadde mmwe sitaali badde nasiriika mutamani wange byonna byonna ebibaddewo mwebale nnyo mwebalire ddala mbebaza taata mbebaza taata Fred mbebaza bannaye weebale nnyo weebalire ddala banne buli omu akoze butune ekyokuziika omwana wange mukama abawo omukisa Oh,